ekyo nno kizzaamu amaanyi. Pressure weeyongera ogiraba oba ekakkani. Ey'abannaffe abeesimbyewo ku bwa president. Be balina pressure nze sigirina. balina pressure. Wamaze mbaako ne pressure yakyo. Abalina pressure bali musanvu ajobitamu. Ali mulala. Nze tebikwata nako. Abalina pressure bali musanvu ajobitamu ali mulala. Just yadde. Naliwa. Oyogera nga mwidi. Kazindalo ki. Noka. Kubanga kuliko sponge ya yero. Kano. Omanyi kyategeeza. Omuzindalo kwayogerera kuliko sponge ya yero. Ndaba red. Olaba red ba mix cha mufulaga y'ekibiine. Kale kati yadde omuzindalo gw'okutegwa yero. Era ogambye abalala bonna balina pressure wabula agenda okuyitamu ali omu eyemanyi. Era baagala omu ku bwa pulezidenti. Ba pulezidenti bayinza kuba babiri owokubiri abeera vice ki pulezidenti. Naye tusaba ku mulundi guno balangirire bulijjo era balangirira awangudde. Kati kyateekireka nga abalala ne beemulugunya nga bagamba nti bababbako akalulu. Neyawangula yakomplaininga. Kyogambe yawangula okukomplaininga nti bamubbako akalulu yali serious. Lwaki teyagenda mu kooti? Yabasonyiwa ng'era womanyi jjajja asonyiwa. Yajja yamala yakoba atayidi mu kooti y'abantu. Oba kooti y'abantu yabulirawo. Eno gyalimu ye kooti y'abantu. Eriwa. Era tuli kulinda ng'ennaku z'omwezi 15. Kooti eramule. Nze omuntu bw'ojja ng'oli kusaba bwa president n'okoba oti nibe munaanonda tibaida kunangirira. Lwaki oba otumalira ebiseera? Lwaki oyira? Eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Era omukulu bw'aba agambye nti ne bwenfuna obululu 99 n'obutundutundu 9 omukulu tajja kunnanga. Eriiso ly'omukulu kyensaba kiri kimu. Waliwo former mayor wa Jinja bamweta Joel Kafuko. Waliwo omukulembeze w'eggwanga bamweta Yoweri Kaguta Museveni. Waliwo omwami yesimbawo okukubwa president wa Northern Uganda eyo bamweta ambassador. Northern Uganda Mwacholi ambassador Olara Otunu. Oyava lango. Baleeta ni Kyagulanyi Ssentamu. Baleeta ni Munyagwa. Bamukoba ati kwaba abeemereire awo leeta ku abazeeyi babiri. Leeta abazeeyi. Abakulu babiri. Kubayimiridde awo. Muzeeyi Joel Kafuko. Omameya. Yoweri Kaguta Museveni president wa Uganda. Olara Otunu. Yesimbawo okuba president. Era tiyerona nakweronda. Kyagulanyi Ssentamu Mubaraka Munyagwa. Nabukiwulira ekibuuzo. Of course no. Tebwobola wa owakala yakazi. Ono yeetaagawo awumulemuuko. Aliwa. Ate tuli ku byakuwumula. Omuntu okuwumula tomukaka akowa bukowe. Waliwo eyaŋŋambye nti bali kuteekateeka etteeka omuntu obuteeyita pulezidenti nga bw'oba oli mu ggwanga muno bw'oba oli mu byabufuzi toteekeddwa kweyita pulezidenti okuggyako nga gwe balayizza. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Pulezidenti wa kibiina kyo sekyo? Abeera pulezidenti. Aba pulezidenti jeno. Pulezidenti jeno. Lwaki ekyo tebakyongerako nti pulezidenti jeno? Abantu bamuyita waliwo abantu benda bakulive nga bagamba pulezidenti wuyo atambula. Pulezidenti wuyo. Kudosa. Waliwo omwana. Iwe tiwagemanga ku bupapula oba ekikoola. Wayiza ku side eno neno wansi watamu akati. Mbuvuga nyonyi. Waliwo abaana beetaaga guidance. Nti ebigezo bigenda ne bikomawo nga babuuzizza abantu bangi ne bagwa nga omusomesa asetinze ekigezo nti who is the president of Uganda. Abaana ne batandika okujjuzaamu Kyagulanyi Ssentamu. President Kyagulanyi Ssentamu. Era nga bw'oyitamu munnanga abantu bangi. Ekyo kiri okay. Era bw'owandika oba ojagwa. President w'eggwanga abaako akagambo kale HE. His Excellency
His Excellency mumalireyo His Excellency Bobi Wine ejo kizirawo olaba mumweta His principal Excellency Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine mumweta principal naye mulwanyi back to serious business tukyetaaga okukuba tooki tuba tusaagamu kati twagala okuba tooki ku mbeera eriwo nti Kyagulanyi Ssentamu gyali kweyongerera okutambula ng'anoonya akalulu ebitongole bye byokwerinda bikyeyongera okuteekawo tabo mu mbeera y'okumulemesa ntwala scenario ng'eyabaddewo nga distance gyabuzaayo okutuuka wagenda okukubira akalulu nga ne waayimiridde alabawo kwegamba ate ab'ebyokwerinda ne bagala bamuzzeeyo ayite olugendo olwayinza okumalamu essaawa ate 3 ku 4 so ng'ate obudde bw'okkuba kampeyini buba buggwayo poliisi evuddeyo emirundi egisinga nga kugulya omulundi ne yeetonda olw'embeera eyaliwo naye era tuba twakamala okwetonda okwo ne tuddamu ngamba lumbeera eri yaliwo ne tuddamu ate ne tulaba scenarios ezimu tetukitegeera okwetonda kwa poliisi kuba kwakkakkanya na kkubaganya bannayuganda nga teba siriasi oba because bwe weetonda leero noddamu ate noddamu n'okola kyewakola luli I don't know mbuuza bubuuza baganda bange abakawudisibwa n'okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu mwetereze nedda mbuuzizanga mwetereze jakubuuzaayo ekintu kitono iwe okobye nti Kyagulanyi Ssentamu poliisi emulumbagana nze mukulingirira okwange mbona nga Kyagulanyi Ssentamu alumbagana poliisi nina amaloboozi genjagala okuzanira nze gye y'amaloboozi nabikyunze gye y'amaloboozi iwe mwene Rocky olina emotoka olina emotoka right olwokuba abaana bange bakyali bato Rocky olina emotoka olwokuba abaana bange bakyali bato Rocky olina emotoka buli lunaku ovuga waida wano ku NBS era opakinga wansi wani nawe gulu twakola ki emirimu singa owuuna kuncho ng'olikwidda wano ku NBS ikola n'oyagaana wale okuva ku Main Street woyawukira okwidda wano nga poliisi etairewo akapande katono kati tikamazeeyo nanjira nga kali ku nti police road closed oba diverted to Alice Murochi Road ofulumamu wakoboti ndikwenda abapoliisi baliwo baninondole lwaki mutaire wana akapande lwaki oba owetabuwete wabiteera oti waida wagwa aweta yabitere so ani ali kulumbani Bobi Wine olumba poliisi kiri mu mandate ya poliisi okukola ekyo baataawo era bakikola bulido baataawo akapande awo bakoba nti diversion era twena twakyuka nga titubuuziza poliisi tulwaki otaire wakapande ye lwaki ava mu motoka okujoobuuza poliisi naye mu mawanga agakula pointi ya mulwani Bobi olumba poliisi mu mawanga agakula waba wanaabeerawo diversion ku luguudo tebamala gasuulawo bipande kwesuuzasuuzaawo balina okunnyonnyola the point here is this aligenda Kyagulanyi alumba poliisi electoral commission emanyi nti alina okuyitaawo Kyagulanyi alumba poliisi gwe tewali ngeri gy'otuuka wano n'olaba wogenda okukubira laale nga wali ate olinagamba nti kyukoddeyo nibwoba oli kuweta kwingira mu geti yo waka n'oyagana wakapande nga kali ku nti poliisi diversion toyingiramu kale kankubuuzeyo ekibuuzo ate niwe mwene oyogere bulungi nti mu mawanga agakula ani yakoba nti Uganda yakula kale kambabuuze Uganda tekulanga poliisi eno ekolera ani bantu ba bulido era nga ekiri in their mandate okutaasa obulamu bwonna ebintu byo nga babona nga yoli kujja eriyo obulabe Kyagulanyi baba bamutaasa ate omuntu ono gwe bayita order from above gwe badda ku mabbali ne basooka bamukubira akasimu ne baloka bakomawo boolesa obukambwe yaani oyo tetumwidi mutuwe namba ye kuba niwo poliisi waliwo wa poliisi aye iwe niwo oli mutukobera nani oyo mwe mukimanyi nti mwogera nambega yobegere evening drive lyanda kulyanda mawulire gaffe mbufunzi ne Stanbic Bank